BW'omwaka lagwa omugole. Tulina mugole. Kale toyanziza. Ennaku zino waliwo omuze kati buli muntu atandise okukola bisiye n'awaddize bakutadde mu awaddi ssebo ezokuba nti gwe gravite luba waliwo n'omulala kubasinza okukaaba mu ggwanga Uganda bajimpe nzekaaba nnyo ne bwe mutandaba I'm so emotional bajimpe yonze awaddi ogikiriza ngokkiriza mangu kaaba nnyo bwe mba ndaba muvi Turange zigali bisema mu crying baby. Waliwo ekifaananyi kyavaayo ekiwulire. Ne Dr. Hamza. Ddamu okikirayifayingeko ku katono nnyo. Ekifaananyi kyali kirungi. Shows unity. Shows moving forward. It's moving. It means a lot. Omuntu yenna alina amagezi mu mutwe bw'atunula ekifaananyi ekyo. They will learn something. No matter what happens, life goes on. We have to move on. And we have to create a beautiful community, beautiful environment for ourselves. Kyambalo kyayogeza abantu ekyambalo kyalinamu abantu wangisebo bannogu muno musi tulinamu abaana b'abasezi yesebo baana b'abasezi the way they see things and the way they want things to be, that's how they see life. Yesebo ukezi kumacha n'ogero tibagamba abana bakufuze n'okulira amazi kyabadde kitya it's all love abantu abanjagala ennyo bera ne bakuloozaako ne bagamba tumusumbuwe sometimes fun is cooking out and I was so grateful papa papa ndawazemu ne bebe kulu okwogera naye tusubire tulijja kuba lunaku lumu gwe ne Bobi Wine muddamu okushekinga engalo Bobi Wine simulinako buzibu tewakulya ssente just inamu obutakkaanya naye ng'omuntu ate ng'omuti ena bwalina okufuna n'omulala naye simulinako buzibu era musabira era mwagaliza mirembe myereere just okubanga waliwo kyekutakkiriziganya mwana nawali ekitegeeza mbu simwagala mwagala nyera musabira Wine is family tumalako omwaka muweereza obubaka Bobi Wine Eddy Kenzo amawulire gabadde mangi nnyo mu ggwanga Uganda muno ag'entertainment abantu beekoze obusolosolo Eddy bamukyaye lwasa agudde gundi bakulira bamuleesa akantu katini nnyo gulira eki erisinza okukolera guno omwaka ng'otunudde mu kamera zonna gulira eki Levikisoni eyagadde n'ebiseera twekali amawulire Video singa sibimanyi. Manyi egguliro lya festival lyalidde nerya Grammy awo ekinyinyi wenjagala okuwuliza nti wakuba Kololo n'eyuguma ebekulu mukwano gwo buli mwaka afulumya lisiti singa lisiti eyo efuluma nga toliiko ng'ate that is his opinion. Buli muntu alina opinion ye. Se bw'abanga akoze lisiti ena sirimu simusango buli muntu alina endowooza ye ekyo kitegeeza nti siri bwendi nze kasita ntunula ku akawunti nga waliyo ekiriyo I don't mind nja kulekera kale nga tumaliza Eddy Kenzo tubadde tusaba otuweyo ennyimba 5 nga si za Eddy Kenzo ezikoledde guno mwaka because nze me am an artist and I appreciate art so sobola kukwata mirimu gy'abantu n'engivuruga mu ttaka just like that I have to think and I compare oli muzungu 223 lagwa omugole tulina mugole kale toyanziza Kyambalo kyayogeza abantu ekyambalo kyalinamu abantu wangisebo bannogu muno musi tulinamu abaana b'abasezi yesebo baana b'abasezi the way they see things and the way they want things to be, that's how they see life. Bogerera ukezi kumacha n'ogero tibagamba onange tumuna walondanze
nakwesingira sente emonza nyembebeze